Abalabi baffe mwenna abatulaba ku mukutu gwaffe guno ogwa Tariik Media 5123 emboozi ya leero njajolekeza abo bonna abeeyimba mu kuddamu ennyimba za Muzeeyi Ssebatta naye nga sinnatuuka eyo nkusaba subscribing mukonene ku kadde buli lwe tufulumya vidiyo obeere ng'osobola ogifuna. Okusookera ddala bwe twabanga tusoma nga tuli baana bato mu masomero agamu ge twasomerangamu ffe gaali gamufuna mpola kaŋŋambe. Bwe twatuukanga ku nkomerero ya taamu nga tumaze okutuula ebibuuzo abasomesa ne bamaakinga buli kimu, twabangayo n'olunaku lwe tumanyi nti luno lwakuwummula. Olunaku olwo baakolanga asembule era omukulu w'essomero yayimiriranga mu maaso n'asoma abo abasinze buli mu kibiina abakize ku bannaabwe. Kati mu nsonga y'emu nammwe abaasalawo ne mudda mu nnyimba za Muzeeyi Ssebatta bye byavudde mu kulonda. Tujja kuyozaayoza omwami David Lutalo. David Lutalo abadde wa kadongo kamu okuva edda era ng'ekintu kye yakikola bulungi nnyo n'obuvunaanyizibwa bw'amaanyi nnyo ku luyimba lwa Mpaawo Atalemererwa, era ndi mumativu nti ne Muzeeyi Ssebatta waali yaluwulira n'amanya nti ayinawo omusika mu byakola mu nnyimba ze. David Lutalo katumuwulire nga ayimba oluyimba lwe Mpaawo Atalemererwa. Abange byampona kubanga simanyi na bwe mbinyumya ne mmaliriza. Ababadde abambazi b'amakooti beeyambudde emikwano gye babigula, n'abakyala bawoza tokitya nsimbiza omuwanga okola kyoyagadde. Kati siri mtu mutya misana n'amaloogi koolabira gajjuza luno. Omunyazi afunye remote empya ey'omukwano gy'akozesa n'osavuwala. Kasita gukutambuza serebu n'amakooti gy'ogaleka n'otabaala. Naye emikwano gitugonza gitya n'otakuba mungu omenya ky'olayidde. Ze bukyanga mmenyeka na kooti ekyannaawudde mbiguko ekyantabudde. Kyebuuza ekisawe kyanvudde ne mmalirira. Omukwano gwabbe mudde nga bulijjo mugonza n'amaaso nengabuuka. Nembesonyiwa ne mbaviira naye luno ekitigi kya munnange lunaayidde okunsuuza engabo. Nagenze fudde nze nagenze buko omukwano gwanzibye naye amaaso. Nagenze buko fudde nze nagenze buko omukwano gwanzibye naye amaaso. Nagenze buko okuggyako obuyinza bwa Mukama ebintu byendaba Mpaawo Atalemererwa. Naye kabuute zanditaasizza twakizudde nti omukwano guziigula. Ekiralo jja n'okubyamu ani anakulopa nga wonna wootunuulira nzikiza. Nga n'ebiyenje mwabifuuyidde Mpaawo ky'olaba mu nju ne weegazanya. Ne munne yandikugambyeko nsonyiza afuna ku maaso n'azibiriza. Laba sitaani bwakuwembejja n'otata kufa nga wekkatagako limu. Abasinga mutabaala buso totulimba. Bwe tunulayo okudde ego wali wekeka wamala n'ogonda. Leka kuvuma busiru oyo yeetegekera kuzaalira n'abaana obanga tonnakimanyi ali mutegeka bambi. Kakati ate njagala tuwulirize Mpaawo Atalemererwa, original yalwo Mpaawo Atalemererwa nga lwayimbibwa Lord Fred Ssebatta.
ebyampuna kubanga simanyi na bwe mbinyumya ne mmaliriza. Ababadde abambazi b'amakooti beeyambudde emikwano gye babigula. N'abakyala bawoza Regina Nsimbi z'omuwanga okola ky'oyagadde. Kati siri mutu mutya misana n'amaloogi kw'olabira agajjuza luno. Omunyazi afunye erimooti empya ey'omukwano gy'akozesa n'osavuwala. Kasita agukutambuza serebu n'amakooti gy'ogaleka n'ogalaada. Naye emikwano gitugonza gitya n'otakuba mungu omenya gy'olayidde. Nze bukyanga mmenyeka na kooti ekyannaawudde mbiguke ekyansobedde. Nkyebuuza ekisaawe kyanvudde ne mmalirira. Omukwano gwampemudde nga bulijjo omugonza n'amaaso n'engabuuka. Nembeesonyiwa ne mbabwira naye laba ekitigi kya munnange lunaayidde okunsuuza engabo. Nagenze buggo. Okujjako obuyinza bwa Mukama ebintu byendaba mpaawo atalemererwa. Ofundako nga basalamyako omuntu n'afuna akalenda n'abalirira. Naye kabuuti ezanditaasizza twakizudde ng'omukwano guziigula. Ekiralo ojja n'okubyamu ani anaakuloopa nga wonna w'otunuulira nzikiza. Nga n'ebiyenje wabifuuyidde teri ky'olaba mu nju ne weegazaanya. Ne munne yandikugambyeko nsonyiza afuna ku maaso n'azibiriza. Laba sitaani bw'abawembejja n'ototya kufa nga weekataaga kulimo. Abasinga mutabaala buswato tulimba. Bwekebera gy'ovudde ne bwe wali weekeka wamala n'ogonda. Leka kunvuma busiru wuuyo nakusuubiza kuzaalira ku mwana obanga tonnakimanya ali mu ntegeka bambi. Ekigambo ky'ennyimba kyali kikutuuseeko lw'omukwano. Teyoko mikululo kebere tomalanga geegaano ojja kutanga. Y'olaba gumeguza banene ab'ebitiibwa nabo ne beefukulula. Olw'essanyu erituukiridde nabo tobagaanira akabuuti bassawuka. Kati nze bwe nkunyumiza ebyamusaasira abadde yeekukulidde mu nkaajumbe ng'omuntu okumwesiganga era ndwawo abawala abansoomooza nze nkunnumba n'okuzaala nakweresanga nti abantu kabuuti nenzigulanga nga ntwaleka naye nga gwe nzitwalira tutte ekyama yayina kyandowooleza ng'akuumira ng'era mbuuza nnyo bwe mbeereka nti lwaki simwesiganga ku byezeera nange ne mugumya nnyo nga nsiisiitira nti ogira olindako luno bamala okwaza lulala yadda na cupa nga jjasira Tifuledi mwana wa ssebo kyanga onyweko koza asindula embuzi okirisa kamukulu naye temunsekerera maanyi ga sitaani bw'atyo. Ndi mumativu nti ne Muzeeyise Batawaali yaluwulira n'amanya nti ayinawo omusika mu byakola mu nnyimba ze.